okukola bakusasule sente oyagala ennyo sente kola speed bakuwe sente okuva yajja emyaka 7 ali mu bukanzu buno bw'alikadimbeera yange ndaba mbwatubuulira njiri kati bino ddala bino ndaba emizyo ndaba najja buddi omulamwa gw'okumbuulira enjiri Samari awo tatuweereza aweza Katonda naye Katonda tamuwanga ye wadde bisatu n'amasatu omusanvu Nze Serukera mukisa. Olugero lwange terutandikira awo mmwe mwalaba. Olugero lwange luwanvu lutandikira ddala emabegako emyaka 5. Era ngenda kubazaayo emyaka 5 mulabe ki kye nnali nga sinnaba kufuuka oba oli awo kye mulaba. Kibayambe okumanya enkwata y'obulamu ennungi. N'olwekyo katuddeyo emyaka 5 emabega nga bino byonna tebinnabaawo mu bye mwalaba mu kitundu ekyayita. Gesatu feelings. Ekikulu ebintu by'okusinza ebyo biraba muganda wange muto wange bisaana mmwe nze gwolaba nkooye ate kakati oŋŋambe nzire mu kusinza olwo neebakako ddi olwo neebakako ddi nze nange mpulira nkooye kubanga kati njagala nfuna akadde ntummule owulidde. Era nze bwe tutuuka wali mmuki nga ntuula neebakamu nga ogenda eri gye mukola ki gye musinziza nga nze neebakamu njagala n'omwoyo gwange guwummule n'omubiri gukole gutya. Kati zo ssaawa 7 tebeeza omuntu yakedde okuva ku makya era zino essaawa kifo ky'okuwummulamu ate nzire mu kusinza awo kye tuba tukola nze gwe kankuleka okole ki ogende osinze nze ngende nkole ntya nze nfune we neebaka ntummule nkole ntya gwate munnange 11 kusinza 7 kusinza 12 kusinza manya emu kusaawa emu kusinza katono omuntu awummuladde nze ndeka wano nkole ntya neebaka kati bwogende eyo gye mukola ki gye musinziza nze mpummulemu bw'onoomala ojja n'onzuukusa owulidde sijja gendayo bajja kundaba nga sikoze eki nga size kusinza kati kampummulemu oba enkumbi ogitwale naye kati gwekompeeyo genda kutuuka enkumbi yange kaneebake nayo
Obuko. Obuko. Ay. Nno baaba asazeewo kugenda kwebaka kyova okusinza nze kangende nsinze. Agulumizibwenga nnyo ayi Katonda atenderezebwengawo. Katonda oli w'amaanyi oli wa buyinza olwa kitiibwa obwendo. Ayi Katonda oli w'amaanyi oli wa buyinza olwa kitiibwa obw'omwendo. Ayi Katonda oli w'amaanyi oli wa buyinza olwa kitiibwa obw'omwendo. Ayi Katonda oli w'amaanyi oli wa buyinza olwa kitiibwa obwa oti omu bwekka mu bwa Katonda bwonna akusinzanga bulijjo ayi Katonda naakugulumizanga obanga ekitiibwa. Naddukiranga egyo oli ayi Katonda anti mpaawo omunduukirize yasinga ggwe. Ayi Katonda assa omukisa gwo mirembe gye tuli. Oli omu wekka mu bwa Katonda bwo. Abasajja nno bakoze kubanga senga batuukira ddala ne ba ku muti wali wenyini ne balima ne bamalayo nsalosawo wonna nga bwe buli oba enkya awo kijja kuba kiti temugenda kati mu bintu byammwe ebyo ebyokusinza era obudde bulabika bwezi obw'okusinza era essaawa eno naye naawe wandisinziza kati nga olaba ate kati nina okuddayo n'emirimu mingi egintutuulidde. Wandisinziza naawe okusinza okulaba okusinza okogenda n'olaba kati ate mulimu ebyokuko kati nga nobumanyi emirimu owedda tukola yeetaaga mwe ababimanyiira bwe sikubimanyiira wandibadde osinza munnange kubanga ate waliwo n'ekizungirizo ekyabuze satellite yabulidde eri mu America Toronto ng'evayo yabuze ojaba oli awo ng'etuuse gy'oli nebanange nemala nekumukitabako obulabi ng'egwe Katonda abaggwe mu nsi yetakyakwetaaga namu aba ddala yakukyawa mu nsi yonna nerondayo gwomu esobola aleberamu ebintu byokusaaga kakati mpaka sede k'abasajja nga batwalira ebikoge muyinza okulwayo eyo tosinze gwe nga nga wenkugambye nti ebyokukola bikyali biki kikyalira byenkwasaganya okamazeeyo konna n'owemmere naye omubaliddeku ekyokusinza kyo tujja kugira nga tulaba naye kakati kyalina binina okukola ebisinga okusinza ate era byebimu kuba kati era bwenkola eno kati bwegeno n'onsinziza nayo ononsinzirizaayo kale batwalire sobya ate ovuddeyo bakutumye kikimamu balesebe nga balima bakutumye eki bakutumye mazzi oba nange ondeetereyo ga 10
nange oneetereyo kwa 1000 yokoleke kiki ekyo yaba wano baliwa omukyala bakuddewa babanyeno mumanju abange kiki sokoleke zira sokuleke okirabye ekibadde wano okirabye ekibadde wano mukazi gomujja okugamba ng'owakana otuuka okuwagula amayembe omanyi kyensanze wano ate ki nsanze akasi omanyi okusanga kana kasika kakabagumba ng'akazibadde obadde omukazi gwe oyakawagula toyinza igenda biwaneno n'amaaso gange onabadde neerase ng'akuumuddeko eri nendaba ebisolo bino byamufire musimayidayo ekingoba nekingoba naye kaakati mbadde sinasera ndabira ddala n'amaaso gange gano bwegati nga ndabira ddala oluzza nemba noonya mumagamaga nga sibalaba nenyimiro kabadde wali ngambye kabadde wali nga kaziraga nkalabira ddala ebyebyebyekokolamutokokoliko ekizibu kozesa bintu oteeka okubaliko ebintu oteeka okuba nga gwaliko ebintu kuba nga labite ddala tetusiiba wano buli lunaku naffe tetulina kikwali ogamba ndi mulalu okyegambye wano awaka watuuse okunnema omukazi oba yaleeta bulukuti oyo bikubulabyesewano oba bino biyinki epaliyese wano nze ndaba ebitaliiyo nendaba okufugetulubuzira buli ekintu kyangoba neteeka okuba nga ndiko ekizibu kyamaanyi ate kiri mu maka gano ekizibu kiteeka okuba kiri mu maka wano kubanga ebintu byendaba oba oliawo kati luli nalaba ekiye nalaba embuzi ngaesudde embuzi eri mukuzira nayo ngaembuzi ejjeyama neamba kino ekyendaba kituufu twaisa akabanga katono nsanze kagologoosi kasekeretoni nga kazinira muki mu lujja kiwamugamba nga yeekaza oba yagala ngwedde abantu alinga gwe ono si gwe omusajja asoma amawulire gwe ku TV gwe kati nawe oze kundisatiisa leero gwe nkumanyi ne bw'onooba n'emmindi 10 ne bw'onooba naki tojja kuntiisatiisa gwe tojja kunkangira wange
nno nze langi kati bino abaali mabiki olujjako ngenda kakuba obuggo luli nakayamba saakakuba naye kati ate nakagamba kaba kakabala kalina okukubakubamu naye ewantu tenyondewo bino nange olimo sooka n'olyonja ennimiro ebimera nabyo bifuna amaanyi nga bimera nze njagala mbategeeze era ne bwe mba nzizeeyo nina okukubiriza abantu ku kyalo kw'embeera balina okulima nga balondalonda olwaleero nina okugenda mu lukiiko lwa papa sidi kiki wange bitabuse bitya wange watabuse kansooke nve ku lulimbi watabuse nsooka mbuuliremu muganda wange oba omukazi yaleeta biki ewange oba omukazi kugambye lulimba nva ku lulimbi nira akaana kano katokako kakana ka muganda nkamanyako ntuuka nkowamu ngera omusajja waabeera babadde bagendeeyo mukusinza naye nze nempulya nga nkolera ki nga nkooye sooka mu kusinza nze nempulya nga nkooye nkunyumiza kati bwe kufuna ekiti nenkola ki nentuulako nga bona omulamu Katonda bannange senduka ndaba ekisolo ekyagejja ekirana bwe kiti nga kingoba ebisinza nageza okuva mutulu nageza okuwamuka bwenti bana bade seebase okuwamuka bwenti kakati ate waliwo nekyaguddewo ate kikyo ekyo kyoli mukwano gwange naye ekyo anja kikubuulira naye nokumakye ga leero gano mbadde nva mukatawuni kaffe bali ndeetera omukyala sente okutuuka ewange emagamaga abantu sibalabano so okuyimiriza pikikaddeawo mu lujja olwange wennyini nga akantu bwe kati akatalina magumba abanya akatalina mubiri amagumba ameereere nga kakyenkyabula abazina amayitirivu mu lujja lwange bwe kazite n'okwawula ne kaawula kanzikubemu ezitaaka ogambye eki negenda omukazi oyo ateekwa okuba nga alina kyamanyi kubanga etebeze waka tubeerawo abantu bataano abaana aba basatu ye nange nze ndaba ebintu ogwo kiba kiti ekyo kijja olina nobigamba omuntu n'agamba oli mulalu era mugana era nkulabanga omulalu munagenda omusajja munange towakana kubanga nekinzirusizza ewaka kati omanyi ono omusajja asoma amawulire ku tv eno ey'Abakiriza ako tv alino mpya naye muganda wange omusajja oyo asoma amawulire badde ndi awo ngaasumula abufaananya bufaananyi oyo yennyini omusajja aba ayambadde obulungi ng'ali mu kkanzu kati nno azze nga agize olubugo bwati alusibye bwati engeri y'okusumira ng'ataddeko omuge kuno gwa lubugo ng'akutta omuggo embukuuli ng'akutta atadde emidi ku mumwa mpanvu eva kuno paka kuli sooka okomaawo naye omanyi omuntu jjajjaffe edda baatugamba omuntu w'omulaba ennyo n'omwagala nga ddala kikulimu ggwe mu mutima muli era otuuka okugamba nti nno bikoze eki tekirabika basajja kulima oliko ekikyamu kyogamba nti mbadde ntebereza biteebereza omusajja azze ne mugamba n'omugamba naye muba muli mu lukwe lungoba wange nga baakuguze naawe ojjonkangekanye nze sizanyirwako sigenda kuvaawo omusajja akuli omu ettaka bwe ettaka nalijjamu ekituli ne walokavaayo omuliro mu bbanga bwe sibirinze nanyooka nziruka ensi byebigere bino omanyi nange gwolaba wano mbadde mmaliriza lulimbi lunene omanyi nange nina ebizibu bingi ke mbadde mmaliriza wano ngende bampe ssente zenkoledde wano kembadde maliza wano nga ngenze bampe ssente ngende ewa mulaba wala
ekyalo kikyagenzeemuku naye bamuyita mulaba wala. Ate Kato yakuyamba kigira wala ebizibu. Yasobola ensonga zo zonna wenziwulidde kubanga ensonga zo zeekuusa ku zange ezindi obubi. Kasi tokkiriza oli ogenda kudda nga wenna oli otambula ojagira mu kkubo kubanga tokyayina yadde naako. Nze kati wenjogera wano ngenda kuddayo ng'ebyanga abitereezezza kuba ndaba era ayinza n'okuŋŋamba nti wabadde n'omusajja bw'ati ne bw'ati era yagambye bw'ati ne bw'ati. Bw'oba okakasa oli omusajja akola era woba oyagala nze sawa yonna ŋŋenda era enkya kano ŋŋenda kuba nkamaze balyoke bampe ssente nze ŋŋende kati weetereeze. Yandibaamu eggumba naye eno piki yange piki yange empya tesula kututuuse. Waleetayo empya? Mbadde nkumanyidde ku kali akakadde. Mbere badde ngenda kutereera naye ebintu binenge gye biziringattanya mu dakiika eno wano ebintu binenge gye byonoonese kyesategera naye omufuta nga gammeka okutukeegeza kijja kuba emitwalo 3 kubanga wano wetwali tugenda ku piki ya Mutemambiddo eri twateekamu omutwalo gumu n'ekitundu nga tugenda ate twali tudda era nenyongeramu ogumu ekitundu. Wala nno bokisa wenywa amafuta ago weegati wala ate jjukira eri yali nsale naye simanyi eyiyezo empya zitera okumira ennyo. Ndabikwatamu naye kaakati obutakujja kugira kutawaanya nga oli mu kukola kati ewaka sigenda kuddayo ntyayo naye kyengenda okukola genda mu nnimiro neebulize naye bw'oba omaliriza oba ononkumira simu tunakwatagana tutya. Essimu eyange teriiko. Simu teriiko naye nze mukyala wo toyagala abimanyi. Nze nina okulowooza nti omukyalo oyo ayinza okuba alina oba aleeta ebintu ebyo bingoba ewaka yeddizeewo oba ng'alina olukwesikwesi oba byobba twagala nnyo obugagga ng'alina ebintu bye yakola tebereza. Kati ekyo kyangu ngenda kujja mbenga abuuza ow'omunywanyi okunyumyamu waŋŋamba nti oli mu nnimiro nze mbenga agenze nja kuyitira eyo njije nkusinkane tugende. Nno munnange naye teeka mu nkola ebintu. Nze ndi obubi owooza emirembe nnina nze kubanga ssaawa yonna ŋŋenda bwe naatereera wano temunnenya era nze nkugambye era ne boonooza eno essaawa zino kyakambi wakulima bukye nange waka eyo okuddayo genda.
olugendo luwanvu ebinyo birabye waliwo weetuuse nerabanga piki eyingiya ddala ng'olina ng'agenda anti eno gye nakugambye nagambye olugendo tuova ku mwasanjala n'okola ki omusajja ono wamagulu wakumala gasangaawo n'okuba tugenda naye tuwulidde dda n'awanika waggulu n'atugwa mu maaso todduka obeera musajja mugumu kubanga eno gye nkuleese nkakasa ogenda kukola ki wokutereera ogenda kutereera nze mbimanyi nze kuba nange ekyamazima manyi kaneno tokakoonako kutama mpola mpola ogwo ako omanyi yateekawo mu kkubo muno bayita emyenyango otambula mpolampola era wogukoonako otambula obi ne gukoonako gujja kukwokya omanyi katife eno tulibaayo buli bunyomero tukola ki naye ng'ensiko mpitirivu busaka wonoowonera tewabaayo ebyo nkutwale mu goloofa enyirira kale gobeera mugumu nze gye nkutwala mumanyiyo waliyo omuntu eno nkugambye gyali omanyi ye teyeeragaalaga kubanga omusawo eyeeragaalaga bangi nnyo babeera abalala bwe bagamba nti yakola naye ono atalabika tebamwagala era wange nze mumanyi era kati obudde buno ampulira anaatera okuwanuka yagambe awanuka buwanusi bye nkugamba ogenda kubiraba naye wonoowona nze ogira ojja kundabamu agoli wange nga tuvudde wala basajja nga tuvudde wala nga tubonyebonye nansi eno katutandise okutereera tugenda kutereera onombuulira kati olaba tusooke tubeere mu gundi wano kubanga osooka we tutuukira wano eno yono yenyini omusajja gunnalabye muze kubalagula oba kunneekoyo nedda jjajja tuze kutulamula tewekutotya naawe mujje tutotya jangu wabiri abange nsenso balawo ewaawo jjajja mugamba mute tuli bulungi jjajja webala okukola n'okukuuma ewaawo jjajja mbadde nzize anti wantegeeza nti nga nnoonya obugagga noŋŋamba nzije kati jjajja bye bigere bino ngenda kuwa akamuli ye jjajja okatwala ewuwo ye jjajja ofune wookatinga ye jjajja ne mukazi we agenda neyanziza jjajja ogenda funa obugagga ogagga wa waliyo byendaba ebijja obimpisa nimukweraliikya kwennyini era simanyi nakumanya badde njagala jjajja ono nandeeta ebyo bibe nga bivaawo jjajja wali ondabyeko jjajja nakulabyeko naye nkulaba mu kifaananyi era ekyo kyennyini mwoli wandabye obadde omanyi nti nno nakuleeta wange badde simaira neewunyiza nnyo biki bye wambuuziza abadde simanyi nade sitegedde bulungi jjajja nti yegwe abadde simanyi nade sitegedde bulungi jjajja nti yegwe oze kuyamba ye ogenda ogula olutuula jjajja olutuula muno abayizi lwe bayigisa jjajja olutuula ye jjajja olutwale saawa kasaziwera 11 jjajja ez'okumakya nga bukya ye jjajja olutege mu mulyango ye jjajja toyosaamu lunaku n'olwa wabula wonna ayosaamu togenda funa byoyagala ye jjajja toyosa
empologoma. Omusajja alina amaanyi. Ogalabi. Naye kyolonzeewo Olowooza kyokuyita. ekyanga. Ekyanga kyokutega ekyola. Ez'okumakya woliba osuze mu nnyumba. Woliba osuze mu hoteri ey'ebbeeyi. Ofulumya olutula ku mulyango. Ate noba olufuzi. Eka bakugambye ku nnyumba. Naye ekyo ndaba ekyo kikanga kubanga ekyange tekikanga nnyo kubanga ngenda kufuna ssente naye gwe ate nja kumanyi naye gwe buli nnaku olutuula n'olutega. Buli nnaku oba osuze mu nnyonyi, oba osuze mu hoteri za bbeeyi, oba osuze mu bbaala esigaza okuba obulungi, n'otega olutuula onookumadde obutega olutuula. sajja alina amaanyi. Yawulira bamuwadde. Antandikirako naye maanyi. Sajja alina amaanyi. Najja wa n'afuka empologoma. Oba ono wamumanyi otalaba ensigo tekutunda. Obudde bwakedde dda. Neebase nnyo. Maze okunaaba ku maaso yakutereera. Basajja kulima. Eno yessaawa otuukirize akalagaane. Oyagala ensi yonna n'okujjula kwayo? Bwe njikutikka onoogisobola? Iye! Nze kasita ompa ssente ndi mweteefuteefu okugiwanirira. Ate okugyetikka obwetisi. Kale weetegeke y'essaawa ey'okugyetikka. Obwetisi agireeti. Kale nno obwe buzito bw'ensi. Kale oba onoogiyinza kola kye twalagaana. Kale ke kadde teeka akamuli mu mulyango. Makyolaba?
Macholaba. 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 Macholaba.